SB4 Media tugusa ensonga. Tuli ku mukolo gwa Shalita Mbanzi Mawanvu. Shalita Mbanzi Mawanvu watamanyi akora program emikolo n'embaga ku Delta TV atenga yatandikira ali kubukedde naye olunaku lwaleero avudde ku luggya agambye ebyogeddwa byogeddwa ekimala kimala n'agamba olunaku lwaleero olunaku lulungi era nga walaba tunyumye tunekanekanye mu masuuti mu makooti ekooti eno nakoma okujambala nga gwali mukolo gwange. Naye Shalita yangamba ko nti ennaku z'omwezi nga abiri ninayo omukolo SB4 ne mugamba kye nina okukola kwe kutereka ekooti eno ne ngitereka era olunaku lwaleero nzizeemu ne njambala. Mukolo gwa kitiibwa gukuŋŋanyiza abanene naye nga tujali mu nteekateeka tuteekateeka. Beera ku SB4 Media tulabanga tukutuusaako omukolo guno gwonna buli step process by process step by step omukolo guno kubanga gunyuma naye nga omukolo tusinzidde eno tetugenda kubanga tubagambayo munnange tuyinza okubagambayo ne mujjuza omukolo ne munoona omukolo ogw'ekitiibwa nga guno omukolo ogw'ekitiibwa gubeerako abantu ab'ekitiibwa nga ffe si mu bubi omukolo ogw'ekitiibwa gubeerako abantu ab'ekitiibwa era nga ffe so gwatasobodde kujja ku mukolo guno gwabire ku SB4 Media kwayina okugulabira kubanga tujja tubaweereza process by process keeki y'amaanyi abagenyi ba kitiibwa abatimbi batimbye bulungi ekifo kyetulimu kya bbeeyi kifo kirungi nnyo sawundi mulungi kwegamba nameki naleka ki womalu ali ku kamera nga bulijjo twolekera omukolo laba omukolo buli tujabanga tubatereyo paati ku paati tujabanga tubatereyo paati ku paati naye nga mbeera ku SB4 Media tugusa ensonga mubaganya abangi tulekeddeko ali omukulu akola ne Shalita omukulu amamita Abuchaze tugenda tumubuuzeeko Abuchaze omunene akola ku Super FM ye muganyi eyakasooka okutuukawo ku bakozi banne naye nga nagambye nti nno SB4 Media yokka yokka yegenda okubanga ekutuusaako omukolo guno tubuuza ku mukulu ono empolampola atubuulira ogukwe gwe gujja ddi yagukola yagukola wanyisekola bataata ani taata sinze taata wano omukolo guliko bataata guno gwakwanjula ssebo gamba tusanze okukola baabukyaze tusanze okukola baabukyaze omunene ogamba ki SB4 tukoleremu ka intro kentera okukola wali wanjisebo tukoleremu ka intro kentera okukola wali ku show y'olweggulawo ka intro ale wali bana bakyayagala okumpuliriza nga bandabye balina okuwuliriza tuli kusanyuka tuli kusanyuka alright negamba okyaliku kaliŋambe ntya eno Mazzi FM alright negamba oli ku Mazzi FM tuyinza okubeera nga tuyingirawo akawungeezi okubeera nga tukuwa omukolo nga gutambudde mukolo gwa njawulo nyo ndiko omukolo gunyira tudde ne munange SB4 bawemugamba ki tuli bulungi omukolo gwa kitiibwa era omukolo gwa kitiibwa gulina okubeera ku bantu ba kitiibwa ng'omukulu Abuchaze okuva ku Super FM akola n'omukyala Shalita Mbanzi Mawanvu ono emmese aluwa mesajja naye si mukwasi wa budde ekyo mukimanye naye nga mukimanyi ajja era ali mu kkubo kubanga alina okubaawo omukolo guno pulaani eri etya kuba gwe tulenga ali mu pulaani omutegesi gwe mutegesi siri mu bategesi wabula era nnyina bye nkwatizaako mwannyina nze kubanga ali bize naye nnyina nange nnyina ka department mwengwa kakati awo nnyina byengataga ttaano ku masimu gundi oli yuda guni yuda okubeera nga tukonekitinga kwayira kyasobola ku receiving amasimu gonna kyaddaaki mukwano gwaffe mwannyina ffe agambya ekimala ki olaba ebbanga libadde rigenze nnyo mpulirayogeza ebbanga libadde rigenze ebbanga likyali kyaddaaki agambya ekimala kimala ebbanga libadde leeryo she has been patient that's all I can say agumiikiriza kuba omukazi yenna nze ni musiraamu bw'obanga oyawukanye n'omuntu wo nemufuna talaka walwo ebbanga lyomala tojja kubeeraawo okandaalirire omwana akyali muto tanaweza myaka ana lwaki oba tofuna omuntu omulala n'akutwala n'owona ekiyumba ky'omu ngaempewo nyingi ennaku zino owulira ate ku mukolo nga guno anze mpulira bulungi nnyo emikolo ginyumira era nsanyukirako buli agukoze kyovola ndi mukwenenya nze nagukola mangu ogwange nali njagala nnyo ne ngukeera ande oli musiraamu
Azibuli muzira mundi ayangua. Chinagana. Akizina kubereza. Oina meka sebo. Azo si musiram. Yeah. Za Roger sebunya. Na Roger nakuzino ngama musinga abanji. SB family tukusenso ngamkwa bade abucha ze omnene okwe ku Super FM. Tuli kumukoro kwa mumanyi na fe Sharita na yenga abagenyi bo banji. Tuzo kwa kutubaita mu impola. Impola nemba mbala musiza. Ndiwe kwa kutubaita mu impola impola. Tukunda kumukuru ono twakola koko na ye. Eranga chitafe. Naye tarutumidwa mwana tusanzokwa batata lesebo kwabale kugubera ko namo mbale kutekateka lesebo tokoweza kubali kwa SP for media bana imbabuza ko nti mwe bale nyo kutuwagira mwe bale kutuwagala mwe Sanita chimugwani de kuba muntu mulamu mukume nyo buntu bulamu ku nsikuno obo wangula buli chimu kunsideri ye malire kuleka mukama Katonda akasajja ko nyoma nakazi ko nyoma keka sura ongo fudde ateke kasimenta nayo naye mwe bale kuweleza tubagala nnyo okay febonna opaka boweleza uko kumkwano go Sharita Sharita nkwagaliza mirembe myere munsi ate bo chotambula na chotambula no buntu bulambo bado tambula na bo tochusangamu Sharita atamanyi ndi mwana muto atamanyi bonna batwalira wamu bambi chikugwanira buli chokola ate mukama ajja kuwa buli chimu nkwagaliza birungi byerere bina mbufumbo mukama mbezi okay toyanziza nyo nenga nakaye tujja kubanga tubawereza part ku part process by process SB for media tukusensonga ngafe abasale abalonde do kubanga tubawereza omukolo guno live omukolo gwa nganda bafe manyina fe Sharita atenga mukoze munafe Sharita Sharita nze muyikidaka bintu binji nyo era nze nganze muita mami chigwani de era lunakuruo weyagare dadi wafe webale kulonda mchala mulungi SB family tugusa ensonga umaru acha ku kamera ngabuli jo lindi la party dako tujabaka tukutusako party ku party bila mulungi lindi la party edako Sayas walukaga mumukubira engaleza amani atengo mbaka wekitundu kino simulala ye wekitiba honorable segona akali amagwa naye mumukubira engaleza amani kakati tuina Fredonics yeryo buyi muno sound nebidala buli muzinda alwogulira nga kwogera manyati Fredo wali naye tumwenga loze za amani ku Delta TV tweyongedde ko SB4 media na yoweri erechi twegenda chiwanuka kutelevu abatali bwana naffe basobolo kirabanga kitambula mukama mulonji ekisera chonna kubira Katonda engaleza amanyi zibulire nzenno buli lwempulire engalo nga tezinnawera zaaniriza bagenyi na abagenyi mbagamba mugira mulindako naye mwe kibabula munkitegedde maasa ongenda kitereza tubere bulungi era tutambule bulungi
Kakati njagala gwaliranye munno mukonye ekolo kokola kubanda bachatukiriza kwata mungalo kwa covid yono omugayi kwaniriza nyo mukolo gwa sharita mazima wangu boreba ngolyo mukonye akolo kokola naleta mwengeri yennugu aleta taruleta ngochuse ekifo abantu babane nnugu ya myaka na myaka n'omuliraano oba okubira sharita akalulu nengalo olina kugunda olukokola mu kifuba kati okugamu nkyomu naye sirabye waayina nnugu ku munne ekyo tikyebaliza katonda fenna eno tuli baddu ba allah abaddu ba allah njagala nsooke mbateeketeeke bwenengedde hajati janatiwa ne manya nti ebintu bigenda kumbeerera birungi n'omuzikiti twagusembeza kakati n'obukaaya nga bwe tulina bungi katusooke twanirize abaddu ba allah batuule mu kifo kino nga bawulira emirembe n'essanyu bwe bitambula selekta fe atenga muganda fe atenga mkozi munafe sharita mazima wanvu mbagenya abaza abanji ne mami wange mwekanze wano anyimiddo mukolo anyiwa mamba abe mamba bwetu sanso kula mami ne sanso kula mbuli buti mulundi nyo chwe tuliko chira bando ne munyi zati mbagenya abe chitiba bayiti tuwanga nange mwendi nawe mulise chokambo tu nze namba first ku senta nze namba emu selector fredo amawere ga kusanga wa aka senta yantu kwiranga bigenda kuba wona tegeza namba mami bantu wale mukasadi bati yalimu emikolo jibadde minji mukasera kano naye obadde oluddo kalikira ko ku mikolo obadde oluddo kalikira ko mikolo naye kuna gwango ofubye nojja simala kagenda ku buli mukolo simala kagenda ku buli mukolo okay mami mami tukachali munji tukachali munji omukolo guno gogera mami omukolo guno gogera ko omukolo mulunji guli organized abantu sibanji naye bali organized bulunji nyo nyo yes ebigambo byogeddwa ebiriwa ebya muganda wa Kati mwe mateke aludde wo akole emikolo naye nsanyuse nnyo. Omukazi adibadde alimu. Nabagamba oyo akyenyooma yenyoome.
Achenyo makolechi? Nyome. Shanta chemu agala kwa mchara mbalirivu. Ya. Mchara mwani wa antalo. So, ye mkazi wa mkumu ntibuwa uraba chino. Mabegabayo chazaku. Kwa tusubiza kwa kumukolo, netugula masutu, kwa kende Dubai, netugula makanzu, netuwete kwa hati tajituka. Kanzu. Tajituka mkolo. Kwa ujia mama fina, tajiba angajia sanita. Kwa mkolo kwa mama fina, tajiba angajia mtu mulala. Bana nga mtu sasile, kudari hali nya. Olaida bantu wazizo kuita, bato na inyo, baiza kuwa metuwale wili. Mukolona na abateka wa. Pazi nga munga amba tukodei omunju. Kati tuberamu na fababa sobida hatu kwa hatu kwa wantu nuhida. Fese kulage tiantisina njagala. Uwari na mumanyi. Dadi wafejari. Nye sobida hatu kwa mu. Yalwe nga teno. Najukula wa mukolo. Mukolo nijiru. Mulangire wa gamba. Okwa njira mulangire wa gamba. Kakubanjize kumpe wa Dadi, tata wa formulu unji, tuludo kulia kumukolo. Tukaenda kulia, tamune ya manyi, buarua wa ya manyi. Obubaka obosemba yobosu kugamba shalita. Ekso kera dala, tuine miaka jetuka tugamba tukuze. Mze sanita njaga la tuwalo msajja wenti ye baby guayina mbulamu. Kubanga, abana tufuna bafuni. Katonda bakuwa huine, ate waluwe chilote chigamba. Msajja we ya nabiranga. Tuva mumbiri zabachi, zabami. Kaituala ya galo msajja we msitule muweke, mukongo jia we tagisa. Ukaba mukaba mawe tagisa. Ata uchiba ifabe mamba mulabu. Na wazauri de mkanda wange shaita, watoke langa naba kwa mama zo kutuka. Oyo no, awadema formulu nji, mama fina. SBF media tuku sensoka kuhuli. Omukolo gulo, tukenda kukanga tuku kuwa mfulu swingi. Pera ko, umaru achara kwa kamera ngabrijo. SBF media tuku sa ensonga. Femusanze jabu ya fetuwa jifunyeda. Eyamu ya tuse. Katika wabarete reyamu. Selecta Fredo.